It is the final channel being the no ngona kurwalero to tandise happy faces give a small project. Jetuaba gamba mbuno mu December tugenda kuba tuwa abantu abenjawulo Christmas yawe nga give back project ya final channel happy faces give a small project ne kawechipa NGO jetukoze nayo. Ona kurwalero tuchaddeko wano mu ghetto ebanda eno banda chireka banda mu ghetto ebanda emabega wakatali wawo manye banda kubi petrol station ye Mogas ndowoza ajja kuba atunnyonnyola nga tusisinkanye omukyalo ono nawulidde alina abaana 13 balabirira ndowooza y'ensonga lwaki yalondeddwa okubeera nga abeera omu kwabo aweebwa Christmas ey'enjawulo. Nyabo bampita Zanero. Amanya gange nze najjuuko Yosefini. Amanya gange nze najjuuko Yosefini. Nga mbeera wano banda mu kasenyi bifiri. Kale nina abaana 13 bendabirira. Mwannyinaze yagenda ku nnyanja teyakomawo olwa corona n'andekera abaana. Engattako n'abange bendabirira. Naye obuyambi siina bulungi ate simu njikuba. Ekyobuyambi tolina. Abaana 13 bajja batyo abawo bali bameka. Abange nnako mukaaga. Mukaaga. Ate abalala bavaawo. Abalala ba mwannyinaze. Yabalekawo na. Taata w'abaana bano aliwa. Abaana abange oba aba. Ababo bano bonna kata n'abamanyoko nabo babo. Aba mwannyinaze we bali naye ali ku kizinga. Abange taata wabwe yafa. Nandika bwatyo. Wano mu ghetto mazeewo emyaka emeka? Mazeewo emyaka 10. Emyaka 10. Mbeera ki esinga okuwa obuzibu wano mu ghetto? Kale mbeera kati esinga okumpa obuzibu. Tetuyina ttooyi. Kale endabirira y'abaana enyigiriza olw'ensonga nti omulimu siina bulungi njoza ngoye z'abantu. Zine ngoye zo tusanze nyingi mbadde manyi zonna zizo. Oyoza ngoye z'abantu ne bakusasula kati ebbaafu y'engoye baya ssente nga meka? Kisinziira abo baba bakuwadde bed cover oba bulangiti bayinza okuwaayo nusu nga 7. Kati bwe bakuwa engoye amazzi gago amazzi nga kimakuta ne sabbuuni byonna biri okwo 7. Ate nnaakola ki 7 manya nti njafuna kye ndiisa abaana nsobola okwoza kubanga amaanyi nkyayina. Obuzibu mpozi ate nafunamu obuzibu bankeberanga ndi mulwadde kati awo ne nfunamu obuzibu olw'obulwadde bwennina. Naye nayangu ogenda okumira eddagala saagwa wansi nti nkosebwe oba kati siri bubi olw'ensonga nti amaanyi ngayina agasobola okwoza ennyumba njirabye. Mwena mwena musula omwo bantu kati ababeera 14? Tebasulamu abamu. Nsulamu n'abaana bano bokka kati abalala balina akazi. Abalala bajja buzimisana. Ne bafuna ekyokulya. Kati nga happy faces tulina ebintu eby'enjawulo bye tukuleetedde olunaku olwaleero. Happy faces YouTube channel TV eri online oyinza okutega TV yo n'otatulaba naye nga ku internet ebeerako. Tulina bakwano baffe ab'enjawulo abasazeewo okulaba nti tugenda nga tuyamba abantu ab'enjawulo. Okitegeera? Kati tukuleetedde ebintu biri waafi ndowooza 10-12 awo. Era kati nga wogambye oli mukyala ayoza engoye emiti gya sabbuuni 3 egya white star kilo si ndowooza omuti gumugoze yange ebbaafu mbeka. Muti kale kisinziira bwe mba sifunye bulangiti oba bed cover nsobola okulwako. Etegeeza oyo capital business yo. Sebo. Emmere. Simanyi lwakuba wafunda nnyo tetusobola bibalaga tujja bibalaga nga tumaze okukwata mugamba ate tubasibye ekiwanji. Kati kikyo wandiyagadde okuyambibwa kampeeni zatuuseeko enewamu scientific nzize mu ghetto nga ndaba obupande vote so andi so mwenga abantu ba ghetto ebyobufuzibirawo. Ebyobufuzi kale twali bali tubiraba bulungi naye efujjo nga bwomanyi ghetto efujjo lingi kati nga ffe ab'obulamu obutono abatalina maanyi twekweka mu nju ne tulinda n'ebiggwa obatiya gaasi ng'oyo maa tosobola kuddira famire eno onaawo odde ebweru olwani kati bano genda balekera wakyawo mu ghetto mulowooza nti okuzibwa byakola bali mu kulwana bulwani era twafunako kutiya gaasi ennaku ezo naye kasoyogera oba n'ogamba
Uluba uliyanga baga nti wagira gundi. Uluba noyamba la katisa ati akayero. Baka kujuliza hako kumubili. Katingebi onze silisembe lera. Wavawo kujia wane banda chileka. Mpiji. Mpiji. Mjalo chamu. Cheche kusivye mchuge niyaka kukumu. Obutada mchale. Taka mwali tunda. Chitwa alitunda. Na yobu zivuwe nafunamu. Mama wange, tata wange, bafa. Katuwe bafa, ate nafunamu obutate giregana. Ne family jena kulira munga batata wange bafude. Manjina ze yabuzawo mwana wange. Nga musadaka. Na yo mwana mwina lakubali muhoteli akola. Ya mbuzawo musadaka. Haitubela na yene Kampala. Sadaka, yewa oba? Tewa musadaka. Yatasiwa. Yatasiwa musadaka. Neba musiba. Kati family yo jena kulira mubanyi gira. Neba angoba wakakati ya sora. Kusibi sori. Uwa kwa ya lagina sadaka mwana. Umwana uwe kata inemi ya kangeta? Inemi ya kakumina mnana. Ya kakumina mnana. Akolera wa? Inaka hoteli ya wakulira mugeto mna. Ya soma? Abadde asoma naye kalita kyasoma. Lwaki ssennyiga omukambwe yalemesezza okusoma oba mbeera ndala yo. Mbeera kati ayina okukola munaye ate mba namwongerayo nti anga sina sente naye nga yokwagala ayagala naye. Abaana bano abato ndaba abato. Omwana omukulu alina gw'olina n'emyaka 18. First born wo? Edda nayo omulala wa myaka nga 2. First born yakolaki? Kola mu pepisi. Kola mpepsi. Bali we nteka teka yonna eyokuva wano. Njagala nnyo naye. Sina bulungi nteka teka olw'ensonga nti ne ku kyalo kwaffe sisobola kuddako olw'ensonga embeera eriwo kubanza ne bwe ngenda kuziika sirya mmere waka. Ewembeera eyagwawo sirya. Tolina kudda ku kyalo kyammwe kyennyini. Osobola okugamba nze banzaala mpiji ngenze Luweero. Ati eluwele yo. Patugamba nyonti mwesi vya kuchivuga mfocho okunda mchalo okulima. Eluwele yo na alivade njaga logenda. Yuneto sula gena nogwa makagamu ntu. Nga toina buba ita. Nga vanga toina yo kapo. Osonze sonze. No gamba kamiende mwle yo kapolote waka mtuwala asatu. Nimiloko. Kwechito. Ai. Sili nabu sivira nsobo lila lila njagala. Na wendi wano njagala. Vanga. A kati ndoza nga tunatera okumaliriza kuba emirimu mingi gye tusibye gigenda maaso. Tujja kusaba olaga abantu baffe. Ebintu bye tukuwadde baleme gamba mbuna ate twasibye kiwaanyi mbu ate ki. Tres ndoza obifuna. Bijja mu buveera birabibwe. La tente singa audio. Museka nakanga seka nyo.
interview nga tumalize. Tumaliriza kati. Noza mama ebintu byo birabye osoro bigamba abantu bo benyine ne beulirira byofunye. Banaye ne yanza nyose ne yanzege. Funya akasawo kwao akasawo ko bunga. Nemfuna akasawo ko mchele. Nemfuna sabuni. Nemfuna buto nemfuna sukari na majani. Yanza nyose ne yanzege. Eh akasawo ka bunga kilo 10 ezo mchele kilo 10 emitija sabuni esatu. That is white star. Buto obuntu busatu majani sukari katinga tumalirize ngeri Christmas give back twategese buli muntu tumweyo kilo ye nyama gwe tugenda ko katingenda kuwasa emitwalo ebiri enyama jajigula ku Christmas kuba simanyi enamba nene naye engeri tugendo gena bantu 10 so tetusobola kubanga buli kimuntu kimalira wano hizo gamba hii na wasa jarese Christmas ndewo kwa haa tuwa gara buli omasa nyokeko kilo ya nyama. It is the final channel. Be in the know, Zanello, I'm out. Is the Ngoye capital?